factory eno. Onaviiro baga nti Magoola mubbi, nemulwanirira. Ate nze kati ababbi bagenda kubbayo. President kagenzeeyo, eri factory yamaanyi nnyo. Bagiyita? Gundi eno bagiyita Day Factories. Ono Konaviiro gwe tubeera naye ono, ye gundi gwe tunaaba mu ngalo. Sanitizer. Sanitizer gwe baali bagambye nti Omumerika mubbi. Chemist atabula ddagala, bamugamba nti singa Kadaga teyamutwala wa Museveni, singa eno factory teriyo. Yeyo gwe bagamba nti Kadaga yali atutte mu fere. N'abaga nti yamaliriza mu wiiki 2 akoze factory. Nene nnyo. Ate fe American market. Naye lwaki bayogera Kadaga Ah, yali ebintu tayise ebibi? mubo. Yali alina okuyita mubo bamubbe, tebamutwala wa pulezidenti. Oh, Kadaga ate ye n'amutwala direct wa president. Chemicals era nabo bakatongole bwe bali ono katongole gwemulaba, factory baali bagiganye. Yeyokka ekola ddagala lya sirimu mu East ne Central, naye baali bagiganye. Nze nali nebuuza lwaki bakubye Otabawa sente. Kadaga. Tolaba Museveni? Museveni bamutunda dola 100,000. Ah. Mubayita bagagga. Eh, eh. Abantu kwe batobowe, abantu kwe batobowe, olaba badduka, olabe bwe mbadde muyita ab'ekitalo ng'empale mugwa, tebalina ke bayina, banyaga bunyazi bantu. Eh, bantu bakaye, bantu bakaye. Bantu bakaye nno. Ate tebasobola kutta muntu. Bajja kutta omuntu omu bamuteeke, oba musiraamu oba si musiraamu, bamuteeke mu jeneza, bamuyingize ekibuga, bwoliraba weebali. Olaba omubbi bwadduka, olaba omubbi atikomeza ensi eno bwadduka. Kati buno gyalaze. Akola bubi bantu. Yes, factory yino nagirwanire yino. Kati akatabo nakawandiika ddi? Nimbagamba kano akatabo giraba nga mwenekonda viru temunamulabako. Nga tetunnamulaba. Talikola mu America, laki talikola luddawa? But for me, am a risk taker.